Naye abasinga obungi tebasoma bawagira nga omuntu agenda okuwagira mupiira nga tamanyi ttiimu ye zaawa. Museveni agamba nti paalamenti ekyusa enteekateeka ze eza Uganda. Enteekateeka tuva kuzisoma. Budget committee sene yaziteeka ku kugula ambyulensi, kuzimba amasomero. Museveni alwana nti baziizeeyo agenda aziweroko 300 billion. Speaker wandemesereza okugenda mu maaso. Bw'ogenda mu treasury operations. Vote 130. Baateekamu item others. Can you imagine nti nti oli MPO ina amagezi noyisa budget nga mulimu item others? Others mulimu Lubowa. Kyovola bwe ntandise obisokolayo tebanzize mukunzikiriza kwogera. Nze si omu ku abo ababeera mu Parliament nga waganisire zino zidde wano zidde wano. Njanye ebintu ebiri serious. Naye n'abo abaazikyusa bw'obageraageranye ne Museveni eggwanga lirina okumanya olwaleero ani mufere kuba MPs ne President. Nti gwe okwateesereza omusolo oziwe local construction company y'omuntu kuba yemulemeredde okulaninga ozijje ku ambulance ozijje ku masomero ozijje ku malwaliro ozijje ku nguudo abakazi baagala okukola bridge so kati abaka be NRM ekibi kyabwe balinganga robot obawulidde nga bonabona baganye of course tugambye no speaker n'agamba yes naye era basigaddemu bakyagenda mu maaso chairperson wa committee ya budget obala otya okusoma ebintu byasomye ng'okola omutwe gukola bulungi nomala n'ogamba nti naye nzikiriza ebya Museveni eriere oba okyali kya personal budget committee Museveni agaa ntuwereko sede tuziwe Lubowa pineti tuzijja ku bintu byosomye ebiruma abantu nomala n'ogamba nti nakubadde nsomye bino ebintu ebiruma abantu naye sede nziwadde Museveni kubanga yoroko bakwano be ng'abantu ba mismanaging a company wakati kuteka sene z'omi w'omusolo kati Museveni akoze campaign mu bantu abaka abo babi lololo olwaera abantu bayawule wakati w'omubbi nti sene zewawe z'omi w'omusolo kati zigenda mu kampani z'abantu Museveni agandi ebyokugula ambyulensi ebyokugula kikono na priority ye nga gavumenti that the matter before us borders to the United States. And it is a matter that is unprecedented all over the African continent. Right, Honorable Speaker, Madam Chair, we are proceeding in a manner that convinces me as though we are covering up some of the people for the wrongs they did in this. I was convenient if we were to move this business. Doctor, you want to say that the standing here is criminal? Madam Chair, as we speak, the budget committee is a crime scene. Members of the notify the speaker in writing that he or she
refuses to ascend to the field, which he has done. When you start talking and investigate the committee, that is saying that matter was not passed by the committee of budget alone. It was passed by this house. It was passed by this house. Please sit down. Madam Speaker, Madam Chair. Now, by the time the budget estimate is given,